Yes, cool pro John Media atamatu ye omukulu Bobi Wine Chadachi n'aba Nup obajite delegates etwala ekibiina kya Nup kwotadde ne majority abasinga bavuddeyo ate mwatu ne bakakasa Mpuuga nti kituufu aina ensonga lwaki aina okwogera endowooza ye ate aina olukusa okuwa endowooza ye era teri agenda kumunenya olw'ensonga nti bo bavaayo ne bagamba nti ekituufu kiri nti omuntu alina tambula ebisanja bibiri gy'emyaka kumi era we giggwako ng'okyusa ekifo ekyo ky'obaddeko ng'ate mwatu ogenda ku kirala era mu mbeera eyo Nup okola ekintu kino kyali kigezaako okuteekawo embeera nti bakuze abakulembeze bangi ab'enjawulo abanatwala eggwanga mu maaso yadde ate ye Mpuuga yavaayo n'agamba nti kiba tekijja kukola olw'ensonga nti tuba tujja fiirwa abakulembeze bangi nnyo ab'enkizo naye nga bino byonna yabyogera olw'ensonga nti yali ayagala okwekumira mu kifo eky'okubeera leader of opposition okumala ebbanga ddene olwo ate naye asobole okuba ng'ate afuna support mu bantu ab'enjawulo olwo asobole okuvuganya ku ntebe ey'obwa pulezidenti mu kibiina ekya Nup naye abantu abasinga mu Nup majority esinga yavaayo neeronda nga kwotadde ne kanso Segona yali chairman mulukungaana olwo n'akakasa n'agamba nti ekituufu kiri nti abantu majority byeronze kwe kuba nti tulina genda n'ebisanja bibiri atakkiriziganya nakyo kituufu olina endowooza yo naye ffe twamala okulonda ate teri kuddamu kulonda nsonga eyo eyo eba yaggwa eyo constitution iyo baagimala paka teri kigenda kuddamu kyusibwa yadde bateekawoko ka space nti tusobole okuteekawo embeera nti omuntu kifo ki kyaba alina okuddako naye nga yenna yenna aba alina tambula ebisanja bibiri Mpuuga essaawa zino tetumanyi kyazzaako naye nga wano bamukwatidde ddala mu liiso Progen Media.